Badia ino ebbaluwa yaffe gyentuuse nayo lwaleero era nayo nsaba tugiteeseeko era omwami ono nsaba naye tumu ku magezi kubanga ekituufu kiri nti naye ageetaaga. Aŋŋambye bw'ati, aŋŋambye nkulamusiza Lavin Masha era nenkwebaza emirimu gy'okola, weebale buli kimu kubanga nzize nkufolowinga. Aŋŋambye Masha wempandikidde ebbaluwa eno nga ndi mu mazzi nkaaba naye ng'ensonga enkaabya si ndala wabula ya mwagalwa wange. Aŋŋambye sigenda kukulisaayo, njagala tugiyise mu bufunze kuba nekyagala amagezi nange binsobedde. Aŋŋambye Lavin nafuna omuwala nembeera naye era nga mbadde maze naye emyaka 15 era nga ku myaka 15 tuyinamu abaana baffe babiri. Agamba newankubadde mbadde naye emyaka egyo gyonna Masha mbadde musajja mwavu atetenkanye obulamu naye nga bigaana. Ebbanga lyonna omwagala wange abadde nga nsaba ngende ewaabwe nkyale oba nnyanjule, wabula Masha nga sirina busobozi naye nga musuubiza nti olunaku lumu ndifuna tugenda kuba bulungi era njagenda tukyale era njagenda mwanjule mu kitiibwa. Masha ebbanga lyenkulungudde babe wabadde wabeerangayo emikolo nga bampita naye nga sisobola genda kubanga mbadde sigendangayo mu butongole nze nga nze, byonna nga bintiisa wabula nga munda munze nyinamu essuubi nti olunaku lumu nja kukwata ekkubo ngende nyanjule omukyala wange. Agamba Masha amaziga gendi mu kukaaba olwaleero geevudde wano. Agamba abegako mu wiiki ewedde omwagala wange yansaba agende mu kyalo n'abaana bonna era namukkiriza nemuwa ku busente obutini bwe nali nnina bumuyambe kuba yaŋŋamba nti agenda kulwayo era bw'ati mu wiiki eyo yagenda. Twasigala twogera ku ssimu era nga ndaga nti ali bulungi n'abaana ng'abampa. Agamba Masha kimaze enviiri ku mutwe n'ebigambo okumbula kubanga nina bingi ebyokuwandiika okunnyonnyola naye Masha siri mu moodu kyenva mpita mu bufunze basobole okumpa ku magezi. Masha osobola okukikkiriza nti omukyala wange bwe yagenze mu kyalo yabadde agenze kwanjula? Agamba nti mukwano gwe era nga mukwano gwange yagenze ku mikolo yansindikidde vidiyo ng'omukyala wange ayanjudde omwami era nga amututte. Agamba naguddewo ekigwe Masha kubanga nekisinga okwewuunyisa simanyi kyalo kya mukyala wange gye bamuzaala. Agamba ndi wano nkaaba ntunula ku mukolo nga bwe gwabadde nga bamuguza ebintu ebiyitirivu era ne bamutwala n'abaana bange. Agamba simanyi wakutandikira, mpulira sikyasobola kuteeka mmere mu kamwa negenda kubanga obulamu bwange bwonna mbadde nabukwasa mukyala wange. We neebuuliza ngenda kukola ntya, ntandikirewa? Omukyala asobola kumwesonyiwa, abaana bange nabo yagenze nabo. Agamba Masha omukazi mbadde munnyonnyola nti mbadde nga mwavu naye nga budde bwonna mbadde nga nja kukyala. Naye Masha omukazi tasobodde kumumiikiriza bw'atyo bwayabulizaamu obulamu bwange ekitundu kyange n'agenda nakyo. Bwe ŋŋamba nti kantandika omunoonya nsobola okumufuna naye ntandike ntya? Masha bamusasudde omukazi ebintu by'otasobola nakuteebereza era bw'atyo yagenze n'abaana bange. Siina wadde simu wemufunira naye mpulira ennaku ennuma. Masha wembuuliza omwavu tabako nakake? Nakola nsobi kyawo omukyala wange okunsasulamu bw'atyo. Ebbanga lyemmaze naye siyumbangako naye simukubangako era akatono ke mbadde nga nfuna tubadde nga tukagabanira wamu n'abaana baffe. Akatono ke mbadde nfuna mbadde nsasulira abaana bange fiizi ng'era basoma naye omusajja antwalidde famire yange yonna. Nsaba ku magezi abawuliriza kubanga nnumwa ennaku 5 nga ndi mu nnyumba neggalidde sirya sinywa. Masha simanyi bwe ŋŋenda kukola kubanga neebuuza enfuluma mu nnyumba ntandikirawa? Emikwano gibadde gimumanyi, eŋŋanda zange ezeeno nga zimumanyi naye era nga nange zimutwalangako eri ewaffe mu kyalo wabula nga tukomaawo. Ngenda kuba musanyufu nnyo nga bampadde ku magezi kubanga nze butuufu mpulira nga ganneesibye. Bamikwano awo tusabira mutwe ku magezi. Omwami ono akola atya? Ekintu kino akite atandikira wanoonye mukazi we anaamuzza kubanga wabe tebamumanyi. Kale katulinde magezi gammwe kubanga nange simanyi kyamugamba naye nga amazima gali nti yankoledde odiyo ng'ali mu maziga amayitirivu. Nja kusanyuka nnyo mikwano nga mumbeereddewo era nga mumbeerawo buli kadde. Mbaagala nnyo wabula Shami Sheli oba Sheli Mawanda. Mukama akuwummuze mirembe, omwoyo gwo akulamuze ekisa ekisinga, akusonyiwe buli kimu ekyakusobako. Ffenna lyekkubo enjawulo kusookayo naye nga ffenna tugenda kujja eryo lyekkubo tulina okukwata wabula nsaba Mukama atwongereko obukuumi at least bwe tuba bakuva mu nsi muno
tuveemu nga tuli mu bantu baffe nga tuleme kuvaamu nga tuli mu mawanga. Mbagala nnyo mwenna olunaku olulungi tuddemu olweggulo kubanga nnyina akapya ke njagala tulete tugabane ffenna ku lunaku olweggulo. Mbagala nnyo.